Mugechilo chaniro, Gwebakagoba Muntebe, alabise okudda, Ebyakatale k'obwino biri nyenkanda go. Ministry y'ettaka eragidde abasuubuzi b'akatale ka Saint Balikuddembe abeegattira mu kibiina kya Space and Lock-up Shop Owners Association Limited Slower okuzzaayo ekyapa ky'ettaka eky'akatale ako mu nnaku musanvu zokka oluvannyuma lw'okumenya endagaano ya liizi kwe kyabaweebwa. Kinajjukirwa nti President Museven kennyini yalagidde ekyapa ekisazibwemu ekyaleesewo akasattiro mu basuubuzi. Ekyapa ky'akatale ka Saint Balikuddembe mu kiseera kino kiri mikono gya kampuni ya Slower ekulembera yali Saint w'akatale ako Godfrey Mukajja Kayongo. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa Minisitule y'ettaka ekiteekeddwako omukono gw'avunaanyizibwa ku kuyingiza ebyapa Kamisona Biringiro Bigira Johnson abasiru abaweredde ennaku musanvu zokka okuva kati bazeeyo ekyapa kye balina mu tterekero lya Minisitule y'ettaka kisazibwemu bunnambiro. Ekiwandiiko CBS kirabyeko kiraze nti ettaka lino liri ku plot namba 2A okutuuka ku 2B ennakivu mu district ye Kampala era kiweereddwako ssaabawolereza wa gavumenti minisita wa gavumenti ez'ebitundu omuteeseteesi omukulu minisitule y'ebyettaka executive director wa Kampala ne ssente w'akajjuka ebyettaka mu Kampala David Balondemu n'abakulu abalala. Kigambibwa nti abasuubuzi abasukka mu 1,100,000 be basonda ensimbi zaabwe ezasukka mu bumbi obuna okwegulira ekyapa ky'akatale ako minisitule y'ebyettaka kyeyagala kisazibwemu. Radio Bujajja ekyabbasa bwetuukidde ssente w'akakiiko k'ebyettaka mu Kampala David Balondemu akakasizza nti afunye ekiwandiiko ekyo n'ategeeza nti ekikoleddwa kigenda kumalawo okwerumaaluma okubadde mu katale ka Saint Balikuddembe okutakoma. Kituufu olutalo n'oluwedde anti abawandiise balandise era be bakonfirma enze ebyentry. Ekirungi ky'ensi eno nti erimu amateeka, so buli bw'owulira nti ekikoleddwa tekiri mu mateeka ogenda mu mateeka n'ogira ki negata n'owaaba ne batereezaamu. Yali Saint w'akatale ka Saint Balikuddembe Godfrey Kajja Kayongo agambye nti bakutwala ekiwandiiko eri bannamateeka baabwe baba wabule. Era tulindiridde bannamateeka baffe balina okukola kubanga be balina byonna kubanga abantu bateekamu ssente zaabwe nnyingi ate nga kyagendera mu mateeka, so sigamba nti waliwo okukiyisa mu kamooli kali katunuulira amateeka kyeganaatugamba. Wabula yali Saint w'akakiiko k'ebyettaka mu Kampala mu kiseera abasuubuzi baweebwa ekyapa ekyo. Munnamateeka Yusuf Nsibambi akinoganyizza nti ebikoleddwa byonna minisitule y'ebyettaka ku kyapa ky'abasuubuzi ekyo bimenya mateeka. They have no powers. It's supposed to be a court order for cancellation. Bobaro was anti-bachigaba mbuchamu. Let me just rectify the register. And that was a big challenge. Uchazamu edimu register. Ainizo kugamba nti chapa kideyo uti order. Hatiwa wata akizi bagena bakwa. Silo wa company. Hidaba mtuwa wa sumisama teka na hili baale moga kwata. Kakati guwezo kuwani itea company, limited company. Abaka ba parliament batula kakika kavunaanyizibwa ku byobulamu olwaleero balambudde ettaka lye nakawa naggulu yiika 10 gavumenti ze yawaayo okuzimbako eddwaliro ly'abalwadde b'emitima. Balayibwa eriyimiridde nga gavumenti enaba kulyewolera nsimbi obukadde obusukka mu $7,000,000 ezigenda okweyambisibwa okulizimba. Bano okugenda enaggulu kidiide biwulirwa nti waliwo enkayana mu kitundu ku ttaka lino kya yiika 2.5. Ombaka achikira wikwe South Dr. Lume Baiga agami ni wakwade wachaliwa umulumulu kutakiru na ye jeriri rabo ngaba kachiko kebi obulamu bakole nchisipoko kulaba nti eddwaliro lizimbibwa. Era waliwo akasente Uganda Heart Institute kete kwa kwewola okuteka uo eddwaliro kawele ya dalubumbi nsanvu kati nga kachiko kebi obulamu tu ino uvuna nzibwa okwetegereza. Senti wakachio kano Dr. Charles Ayume akasizza nti ensonga zonna za gonjola mbwangu. Ngenda kuandikira minister wa Kampala City Council Authority okulaba nti no services endala mu kitundu kino bazitereza ng'engudo ng'amasanyalazi nga sewage n'amazzi kubanga tetwagala kugenda mu kintu kye twafuna mu nga bazimba Kirudu Hospital. Akulia dawa liye mitima ya Uganda Heart Institute Dr. John Omagino nga yakulidde demu mulimu gw'okulambuza abaka bano asabye parliament yekole ku nsonga y'ensimbi ezeetaagibwa omulimu gutandike. This one is the land for the Heart Institute. It's 10 acres. Unfortunately, there is somebody called Tendo Investments
they came and constructed a wall and placed there a container. Obwakabaka bwa Buganda butendereza abadde omubaka wa Ssaabasajja e California Muamerika Oweekitiibwa Joseph Ssemakula abadde amanyiddwa ennyo ng'omugavendugwa olw'okutumbula obuwangwa n'ennono za Buganda Muamerika gy'abadde abeera. Omugavendugwa yafa ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omukaaga yafiira Muamerika. Katikkiro wa Buganda Charles Tamayiga mubaka bwe obusomeddwa omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Ahmed Rwasa mu kitambiro kya Misa ekyokwebaza Katonda olw'obulamu bw'omugenzi ekikulembeddwa Chancellor w'essaziko erya Kampala Father Pius Malimu Lutikke Lubaga. Omugavendugwa bamusiimye nnyo olw'okutumbula olulimi Oluganda, obuwangwa n'ennono z'Obwakabaka buno ng'ayita mu kitone kye ekya Katemba. Kwakwe kwali kizibu ddene nnyo mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka ababeera mu nsi ya Amerika, kyokka ate nga ne mu Uganda nayo baviibwako omuntu abadde ow'omugaso. Obuweereza bwe buvuddemu ebibala kubanga abantu ba Kabaka bakumwakumiddwa ne batambulira wamu. Abadde ayagala Kabaka we ate nga abulira abo bonna abamutwala. Tetusobola kwerabira ekitone Katonda kye yali yamuwa eky'okuyiiya emizannyo egyayamba ennyo okuyitimusa Oluganda, obuwangwa bwaffe n'okumanyisa mu bitundu eby'enjawulo mu nsi yonna. Abantu bangi abaaganyulwa mu kitone kye. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka era avunaanyizibwa ku bantu ba Ssaabasajja abali e Bunaayira n'okulambula kwa beene Oweekitiibwa Joseph Kawuki ayogedde ku mugenzi nti abadde ayagala nnyo Obwakabaka era akoze buteebalira. Omugenzi omugavendugwa mu kiseera ekibadde tutambulira mu buweereza tumusanze nga ebirowoozo bye, enkola ye ey'emirimu, entambuza ye ey'obulamu, obw'Obwakabaka n'obwe obw'obuntu ne mu bantu banne yakisajja kikulu ddala, omuli okukolagana obulungi n'abaka banne, okukolagana obulungi n'abantu bakulembera n'empuliziganya ennywevu era eŋŋundi n'obukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka. Namwandu w'omugenzi Sir Elizabeth Ssemakula yeeyanziza nnyo maasomooji olw'ekkula lye yasiima n'awa bba. Atange mukaka abadde ayagala Muganda era ng'akugandize bw'oba tayagala Kabaka wange. You can't be my friend. Mugava abadde ayagala nnyo Ssaabasajja Kabaka era nimusanyufu nnyo omwami wange munsayiseemu nga kisiikirize. Okusaba kuno kwetabiddwako Katikkiro omuwummuzi Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Mulisi Mwogerere, baminisita ba Buganda, bannakatemba bangi ddala n'abakulu abalala bangi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijjukira mutabani wange, banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa, naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Mouth Freshener, kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarketi ne famasi zonna, era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi, akanzali akazitoye mpazo nezifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea, amajani agawa chai wedde kende naye nafuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Singa okola ekintu kyonna ekitaataganya eddembe ly'abalala, obeera ozzizza omusango, nga munnamateeka Sara Nakasita bw'annyonnyola. Omuntu yenna alina eddembe okukola ekintu kyonna kyonna ky'aba awulidde ng'ayagala. Kasita abange ekintu ekyo kyali mu kukola tekitaataganya ddembe lya mulala. Okugeza, waliwo abantu ababeera ku mizigo nti omuntu alina eddembe okweyagala n'omwagalwa we mu muzigo gwe. Wabula singa bavaamu amaloboozi agataataaganya baliraanwa abalala, ababaliraanwa basobola okubawaabira mu mbuga z'amateeka era butereevu ne babaliirira olw'okutaataaganya kwe baba bataataaganyizzaamu. Abakulira essomero lya Kyengera Junior School Kazinga ku nkingiza Kampala na buli kati bakyebuuza ekivuddeko omuliro okutta ekisulo ky'abayizi kyonna ne kifuuka muyonga. Omuliro guno okutta essaawa mwenda ez'olweggulo ng'ekisulo kiyidde ky'abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu era ebintu byabwe omuli emifaliso, ebitabo, keesi z'abaana byonna biyidde ne bifuuka vvu. Abayizi tebasigazza na kwekaluba.
Abakuli b'essomero lyo basambaze badde byogerwa nti omuliro gwandiba nga guvudde ku masannyalaze balumiriza nti wandibawo omutima omubi abookeredde olw'amafuta agabadde gawunya mu kifo ekyo. Omukulu w'essomero lyo Ibrahim Kaga agambye nti bali mu kutya kw'amaanyi olw'ekyo ky'amasomero ekirabika nti kikomyewo kyokka agumiza abazadde nti abayizi bonna balamu katebule. Nenga omuliro guno tusubira nti mtu ayinza okuba agutandise simanyi nnyo kituufu nenga tulekere poliisi enoonyereze ekisinga okubeera nti kye kituufu naye nga tewali mwana afunye buzibu yenna abaana bonna babadde mu bibiina nga basoma. Okusinziira ku muliro guno gutandise wansi weda gutandikira wansi nga ateguma mbuka waggulu. Poliisi etuuse oluvannyuma omuliro neguzikiza wabula ebintu by'abayizi ebimu ab'omu kisulo ekyo tewali kitaasiddwa. Abatuuze abayambyeko mu kuzikiza omuliro bakulumidde nnyo poliisi okutuuka ekikeerezi ate nesitukirangamu nga waliwo abeekalakaasa. Nze Kibule Ronald, tugusanze omuliro mbutufu gutandi. Tugeze okulaba nga abasomesa abatuyita nga batugamba omuyo gukutte. Tujja naye tubayambayambako naye ebimotoka biruddewo okujja. Tugeze okulaba ng'omukka gufuluma mu ssomero ne tudduka bunnambiro ne twekuŋŋanyamu abatuuze b'ekitundu kino tubeera nga tusobola okutaasa embeera ebadde egudde mu kaseera ako. Tukozesezza ekitongole ekikuumaddembe eky'ekyalo kino ne bakubira abazinyamwoto. Abasanze omuliro gukyayaka ne tukwasaganyiza wamu ne tubeera nga tuzikiza omuliro guno. Poliisi etandikiddewo okunoonyereza ekivuddeko omuliro. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Bazzukulu ba Gabu ng'abeddira emmamba balaza eryanyi mu mpaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere bwe bakubye ekinyomo ggoolo bbiri ku emu mu mupiira oguzannyiddwa mu kisaawe kya Kawanda SS ogubaddeko n'obugombe. Era mu kisaawe kya Kawanda SS omusu gwangudde ng'eggoolo bbiri ku emu ziteebeddwa Mulumba Suleiman ne Jagwe Musa ate ye ng'eteebeddwa Kalumba Brian. Kutisawi chabu doi sese ntede maganye nensene netewali alabi katimba kamune atembo ge kubye mpindi goli mkubwelele. Kutisawi chaka waka chaba gwefumbili kubye omutima omuyanja golo satu kubili ate ila mutisawi chaka waka chaba gwe kubili kubye abalangira golo satu kubili songi ila mutisawi ewankulu kuku endiga kubye ngonge golo bili kubwelele. Olugaveru kubye mamba hakobo za golo bili kwemu. Ng'empaka zino zigenda kuddamu okuzannyibwa ku lwokusatu okwosa enkya. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-699-3337. Omukulembeze wa Pakistan gwe bali bakajjamu obwesige musajja mukulu Imran Khan Dungwa muyigidde wabadde wakayita emyezi esatu gyokka okuva lwe yaguba ku Muntebe ne wajjawo omukisa oguyinza ate okumuzza mu Muntebe. Ku nkomero ya wiiki eyawedde wabaddeyo okulonda e Pakistan akwadiddwa mu buddi bwa musaza lye Punjabi naye mu bifo y'ababaka ba Paalamenti 20 eby'ekitundu ekyo ekibiina kya Imran Khan ekya PTI kyawanguddeko ebifo 15 biramba. Kakano Imran Khan akangudde ku ddoboozi ayagala gavumenti ya kajjambuyinza ekulemberwa saba minisita alikoshe Baz Sharif etegeke mangu okulonda okwamangu kubanga gavumenti ye tekyaweza muwendo gw'abaka abessalira abeetaagibwa okutuula mu Muntebe. Imran Khan paalamenti ya Pakistan yali kyejjeemujjemu obwesige juuzi mu mwezi ogw'okuna omwaka guno ku nsonga ezitali zimu zibamulanga wabula ye yakiteekako gavumenti ya Amerika nti yamusalirira olunywa kubanga baali tebakyali makambugu. Bannafaaga essaawa zino kangamalize mbufunze. Ministry y'ebyettaka eragidde abasuubuzi b'akatale ka St. Balikuddembe abeegatira mu kampuni ya Slower bazzeeyo mangu ekyapa ky'akatale ako mu nnaku musanvu zokka oluvannyuma lw'okumenya endagaano ya liizi kwe baaki baweera. Abaka ba Paalamenti abatuula kakiiko ak'ebyobulamu balambuziddwa ettaka eryayiika 10 ennaggulu gavumenti kweyagala okuzimba eddwaliro. N'omukulembeze wa Pakistan gwe bali bakajjamu obwesige musajja mukulu Imran Khan Dungwa muyigidde wabadde wakayita emyezi esatu gyokka okuva lwe yaguba mu Muntebe kakati mwazzeewo omukisa oguyinza ate okumuzza mu Muntebe.
Game out the chilo chalero agunde gundo mterega.